Abantu ku kyalo buna mwelesangwa mu district MPG bete mmise yokugula essomero lya Central Fire zimbidwe Reverend Father Dennis Kasule omwana wa mukitundu wansi w'ekibiina kya Stepping Stone Foundation of Hope yatandikawo. Bwakulaba ne yeesesa bw'ovaawo n'akola bw'ate abo nabo tubalina ab'ennuku wategeera naye waliwoba omutima omulungi ng'aba Stepping Stone nti ejjinja kw'olinnya ne weeyongerayo n'olinnya ku ddala ne weeyongerayo kati bwe tuli olwaleero Katonda yalikoze tulina chapo tulina eddwaliro tulina essomero. Profesa John Dumba Ssentamu asinzidde wonna asaba abatandisi b'amasomero okufa ku mutindo gw'ebyenjigiriza gwayogeddeko ng'ogusereebye okuviira ddala ku matendekero aga waggulu okutuuka ku ga wansi. Reverend Father Dennis Kasule agambye nti ekirooto ky'okuyamba abantu yakifuna akyasoma osesera doti okukkiriza twasookera ku gulooto yaffe ey'okukkiriza yaawo Omusumba Eva Ssejjobyo wa Saints Gate Cathedral e Makindye akubiriza abantu okukkiriza nti omwaka gwa 2022 gugenda kubeera gwa njawulo wadde nga 2021 abaddemu okusomozebwa okw'enjawulo. Yogedde akulembeddemu okusaba kwa Sande Sose mwaka guno ng'asabye abazadde okuzza abaana mu masomero wadde ng'embeera mu kiseera kino teyeeyagaza. Omusumba Peter Kyambadde naye asabye abantu buli omu okwefumiitiriza ku nsonga yamuleeta mu kanisa Katonda mwetegefu okubakolera ebinene. Katonda agenda tukolera ebinene naye waliwo Mukama kyatwetaaza buli muntu okuddayo mu kifo okutegeera kiki ekyakuyingiza ekkanisa. Iyo omusumba Ibrahim Nathan Tuliamureva asumba ekkanisa ya Desta mu kibuga ky'e Mbarara asabidde abasomesa abagenda okudda ku masomero n'asaba ne gavumenti okumalayo ebikolwa ebyettemu. Omukazi n'afumita mwami we n'amuukira amazzi agookya omusajja n'akwata ejjambiya n'atema omukazi we gwe yamuzalira abaana muleke tutye Katonda. Avumiridde ebikolwa eby'obukenuzi ssaako n'abanyigiriza abanaku n'asaba abantu okudda eri Katonda omulembe guno ogulabika ng'oguweddemu ensonyi. Era kyeyomba nsaba pulezidenti ne gavumenti eno tukwata abo abali enguzi. Ndi omusumba Wiire Tumwine w'ekkanisa ya Holy Spirit mu kibuga ky'e Mbarara yeenyamidde olw'abatta bannaabwe n'abasomera ekyawandiikibwa. Nga Bayibuli egamba nti teri musi atta munne aliyingira obwakabaka bwa Katonda. Ayogedde mu kusaba kwategeeza ku kkanisa eno ng'alabudde abalunkanira ebyobufuzi n'ebyenfuna ne batuuka n'okutta bannaabwe. Ettaka lya bannamwandu balitutte ettaka lya bamulekwa muganda wange olitutte naye ogenda kubeera nalyo bbanga ki.